kuwaniriza na tera mukwano kwanta jes 256 ne kubuza nti ogambo tya onakolwa lero mukwano tuli wano kukola reviews over mu buzanyo buzanyira abana baffe bana Uganda tukola reviews mu buzanyo bone tulaba kiganye oba kyekyoyize mu filimu eyo ne tubera nti obulamu tukyusa obulyawo tutandise ne Bambi the Junction episode ya 41 bwetyo bwe okufanana olowooza senga teekwatiddemu kubeera nti abyoza ebintu because abaana abawala bonna abali waka bamagala aleberera okitegeera Esther ani ani only Bianca yeka yasobola kubeera nti akola ku mulimu naye bana abalala abasigadde tebaagala kumanya okitegeera era nga Esther amutegeeza nti munnaize ngenda out uno just mbadde nzize okugaako for information nti otegeere nti koze ki ngenda wabweru ate sikusabye naye alinga gamba yamulagidde bulagiza okitegeera abaana muzemuka abantu aba basooka mu ssimu no ekitiibwa kuchovola bagamba mukadde magezi abera aina bingi byala byato okusinga gusote kyetaaga teno nomuyisa monyonyo amaso nosusa oba okomye okitegeera semakula nanyini maka nanyini sente naye nga omukwano gwa mwesamba ye ali okubeera nti biri mwala gwalabyeko abera nti amukwana simanya bane Bianca agenda mukwana oba Bianca ya mutegeera nti ye daughter we mwenyini nyinyi naye ye abana abalala we babaze yete chimugana kubera nti alozako oba atokota sawa zina alikutokota Esther jukira mabikwa yatokota yatokota gundi already ye alirubuto oshitegira already ye alirubuto Viola already alirubuto mukwano so atandiseko Esther kansubire nti at least gotogena kudisappointing abantu oshitegira Esther will never disappointed wandi wande tokiriza sema kula nenga omanya wali kasente ba mikwano sente we kubegonza awo sente itwala abantu banji nyonyo ebirowozo abantu babikaminga weird nyo oba babikaminga wild kubanga balabye okusente sibanyi Esther already akanamba akagabi kitegeza agenda kuberanga a meetinga ono musajja baberenti bongera kwogera jukiro na vera stepdaddy bubanga tetwira bide nanyini makamu no Brenda era ya muzala naye yali yamukuliza awanta wala abazadde mukweka abaana baki mu butuufu simanya bawe mpule namwe muulira omwana omukweka otya ekikaakye ekikaakye berango mubulira nti ekikaakyo kisezi naye nga kyekyo ekikaakyo babbi naye nga kyekyo ekikaakyo bagezi babenzi naye nga kyekyo okitegeera otandika omugamba nti njagala gwe obere njawulo mu kikomo oba ekika kyamwe banafu oba tebakola oba okitegeera naye nga obere nti omulaze ekika kye tomanya omwana okujja mu kika ekyo yandibanga yagenda okukyusa ekika ekyo naye ate bwobanga tomugambye amazima kitegeeza ye asigala nga ye n'atambuza obulamu ku ntoli zammwe okitegeera bambika Bianca kakazi katu gano maka golaba ga kitaawe obugaga bwona obuleno bwa kitaawe naye abalimu abatali baawo bakayisa bubi kakazi katu kabikaminga kamu waka wano olaba waawo taata ono golaba ye taatyo mwalawe ddala nti mwalawe ndoza gwe yasooka mu buvubuka nga mabega yabanyonyolako nti omukyala ono yagenda n'amulekerera bwatyo bwazaala omwana era nafa nava musimuno so omukyala yaleka ekiramu n'agamba togezanga n'okwata ku mwana wange okitegeera maybe nandibanga alyamugira mu biroto naye nga senga akaye senga alina wana abawala baala basatu naye babiri kye bamukola okinyonyoka senga abawala bakye bamukola okinyonyoka senga dola bwatyo bwakwasaganye eki kintu kye bambi nkusaba gwa tonawa kusubscribinga mukwano subscribinga ate ya subscribing edda neyanzanya neyanzege subscribinga likinga kakomenti ketagisiwa okekanyiza wa mukwano tuwerize komenti yo wansawo oli Dubai oli Qatar oli wa Ethiopia US wa okekanyiza mukwano nja kuberanga kutumirako gweberanga oteka wansintize nkekanyiza wano ora oba I'm watching from here from Uganda Kenya Tanzania Nairobi wa okekanyiza Rwanda Burundi wa Nigeria wana okekanyiza mukwano just teka wansawo kometi mu second round ngenda kubera na kutumira ko hali yete kutumide ko nyamu kwa rawa mbulako ogambo tia jobele ko jona jona tusakenga unakura lido bambi kakazi kato kamo gambi ebigambo ina vinji ochito kendiza kubigambo mbira kwa mwana muka kamo ochito gira denga makagamwe tachite geza nto ino kubo kila buli omu
Okitegera Marvin yeta naba kudda waka obufumbo ba mikwano we buti we bufana na omusajja agenda natakoma olusi natakuba na simu nti obandi bize gwe nobera mukwera likira nga yeri ali mukwesanyusa mukazi ono jukira omwana ngo yakosa Esther bambi noza ba boarding and bambo they bonded with the father obaba ali mu love so okitegera so right now omusajja no bwagenda bweru tadda mangu naye abasajja kikimu utufu kyemwagala omuntu n'omuwasa n'omuleka buli saa waka notaba ekyo kyotwala mu maaso notaba ekyo zabega mukazi watawulugumiza akasimu amema Esther namugamba wa Esther abatali waka kitegeza bagenze kusisinkana ne Marvin atenga kyandiba kituufu okitegeera kyandiba kituufu naye nga mukwano oba ekituufu ekiri nkusaba batona okusubscribinga subscribinga ate omale okone mukadde okyozinga all so that you get notified each time I upload my new episode ba mikwano mwe bale ku supportinga mwe bale ku likinga mwe bale ku commentinga mwe bale ku sharinga mwe bale ku yigira wamo tulaba buzanyo ono kubera tuchusabula mu bwafu oli oliawo mwe bale jetala mwe bale akasanyo kachi agenda dala maso tuliko episode ya 40 41 ba mikwano bote bale kufana so bobanga tuna ba kusubscribe na mpana subscribe nga bwe kana mchigambo ju subscribe omalo choosing all ogenda lo choosing all that we matter dia ka episode ja kuberanga okay kanyi omwana no mukambo nyenye kino kina wademba gamba mukambo nyenye eri nyina because see ya mukuza tamanya omwana no yakula hati ya mpisa chize yakula nazo ba mikwano ba mucha sambala muti kunsi kuno abana mwandi bade mukula nabo abana mwandi mabakuza katsawa zino kamubogolira teketa ga kumanya because ya muleka kakuze nabantu abalala so ne wankubade nze kugamba nze tomanyira bambi kikazi kya tata kyetonze kigambye okay osonywa nenga kama somene kanga matira mukwano ogwe ntonkuzanga ko ate sagala ndete kan sagali ko okitegeera bambi kazi kato yetonze naga muna isonywa atenga kituufu because tebagala bino bintu bigende wala biri wakati wa babiri nga amanyi kino ye mama naye daddy ya bayone mwala wa oba amuita aunti nenga biological mother mu tufu ye Brenda so bambi kwa noteka wabiri tuvere nti tukekaniza wa